Bameka abakkiriza nti Yesu yafa n'azuukira. Buli kye wazze ng'olina okuyaayana ku mutima olunaku olwo musajja wa Katonda ng'asinza. Leka olabe ekyamagero ky'otalabangako mu linnya erya Yesu. Eno si konsati bukonsati naye eggulu lyegudde. 1, 2, 3. Ladies and gentlemen, give it up for Joseph Ngoma. Hallelujah. Mikwano gyange wanika ebikono abamanyi Katonda gy'abadde abajjukira Mukama gy'abadde baliwo abanaze ekisa baliwo abeeyononula emikono waggulu. Mbaagala nnyo mu linnya lya Yesu. Mwebale kujja. Mbadde ku mikutu egy'enjawulo, emikutu gimugatta abantu ekeeyo nga ndaba abantu bajja, nga ndaba abantu bajjira mu mukwano, mu kwagala. Bannange nenkaaba, nze gwe mulaba nabasoosa okukaaba. Era nze sigenda kaaba nabakaaba. Nagambye Mukama kankaabire wano. Bakaabi bannange olw'essanyu banakaaba ebyabwe naye nze kankaabe sikulwanga nnemu okuyimba. Mukama yeebazibwe. Katonda basingira bona tuyimbe tukuwa amatendo kuba ekitiibwa byonna bitwale omuwonya ssebo walako omukwano walanga ekisa wewanda gyenali simanyi gwe gye wali kanali wala buli lwe ndowoozaayo bannange gye wali nze kanali wala buli lwe ndowoozaayo wanekebekeri mubanga nze gye nali kanali wala buli lwe ndowoozayo nekuwa amatendo okusembayo nze kye nali kanali wala buli lwe ndowoozayo nekuwa amatendo. Thank you. 1, 2, 3, 4. Let's go. Muli bantu balungi, muli mikwano mirungi, muli bawagizi balungi. Mama musolo wamu mulonda bye mami wano tewali atoma tugenda tubuuza mwebale muli bawagizi balungi muli bagala nnyo temulimba ku mutima. Abavudde embalala Mukama bawa omukisa. Tewali atoma. Thank you for coming. I love you so much. Kona. Waliwo amazina genzijukidde mwebale kujja mikwano gyange basabire mutuuke bulungi. VVIP. Wow.